Totegereranga Musambwa, tomanyiranga Musambwa, tonoonyerezanga ku Musambwa. Eyo moto ya Lubaale. Ebigambo ebyo bikulu era ye moto y'emisambwa enkulu esembayo. Totegereranga Musambwa, tomanyiranga Musambwa, tonoonyerezanga ku Musambwa. Okutegerera Omusambwa, okutegerera Omusambwa ye muntu okuva mu bbanga n'agamba nti Ddungu kamuterewo olutuula nga jjajjawo si akulagidde. Lubaale tukola bitulagiddwa. Ebikulagibwa by'olina okukola, bye batakulagiridde tobikola. Abaana bangi balondwa mu kika Lubaale n'abalonda, naye abaako omwana omu gwajja okuyitirako okutereza Lubaale. Awalala n'abeera nga abakuba bukuba emiggo babeere emabega w'omwana ono era batambule naye. Naye si buli omuntu ajja muga nti genda egindi ozimbe essabo, wabula ajja kuba akulaga bulazi birooto nti essabo libanjibwa era oli agamba endoota essabo n'oli agamba endoota essabo n'oli agamba endoota essabo, naye nga buli aliroota tagenda ddizimba wuwe. Wabula mu baana abo kuliko omwana aliko obulambe alina okuvaako obutuukirivu bw'ekyo. Omuntu yenna ng'oliko empewo tossangawo kye batakusabye, toteekangawo kye batakusabye, tokolanga kye batakulagidde. Era kyova olaba nga bw'otambula ku musawo n'akulagula ekintu obiteekawo ne bibanga ebimuli. Okitegedde? Omusawo alina w'akoma mu kkuwa entandikwa. Omusawo alina ebintu by'alina okukomako, so si buli kintu. Lubaale tebamwegeziwaliza kati tebamutegeerera. Omuntu ategeerera Lubaale ebiseera ebisinga obungi Lubaale tatera musiima. Omusawo obukugu bwe n'obumanyi bwe akolera bukolezi muzzukulu ntandikwa. So tasobola munga nteekawo ekibbo ky'omuzimu otekewo kino otekewo kiri otekewo amaliba bwe gati. Jjajjawo yabanga ne kino nakyo kiteekewo. Nedda. Ebintu omusawo bye yandibadde akolera omuzzukulu nga tamaze kwebuuza. Omusawo singa kkebera n'akulabako empewo, first asooka n'amanya zaakongojjebwanga muzimu. Oba oli musika oba toli musika, omusawo akusoosa kibbo na lubugo na kambe bw'oba mukazi n'endeku y'omwenge. Oba oli musika oba tosikangako, kasita kitegeera nti oliko empewo. Empewo ezo tezijja zokka. Empewo ezo ziba zikulembeddwamu omuzimu, kuba omuzimu baali bantu be baakongojjanga emyoyo egyo wootaali. Oba oli musika oba toli musika, omusawo waliwo ekintu kyatamala kwebuuza. First n'akuterawo ekibbo n'olubugo n'akambe n'endeku y'omwenge. Ebyo bwabimala, omusawo ayinza okukuba omweso n'akuzuula nti oliko empewo ddala, oliko Lubaale. Omusawo ayinza okutuma ensawo ya Lubaale. Omusawo ayinza okutuma ekibbo kya Lubaale. Omusawo ayinza okutuma effumu lya Lubaale. Ayinza okutuma eryato lya Mukasa. Ayinza okutuma ensumbi. Okitegedde ebintu eby'enjawulo. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ye ntandikwa omusawo gye yandibadde akuwa. Ayinza okutuma endeku y'omwenge. Entandikwa, obusinziiro, enjogeza. Ebintu ebyo bikola enjogeza. Bireetera Lubaale okukubbira ku byama lwaki abadde akuluma. Kubanga ye ntandikwa yeraga Lubaale nti omuzzukulu nno alabika atandise, omuzzukulu alabika asazeewo, wakkiririza atwala ebintu bino mu nnyumba ye n'ebirala ajja bituwa, atandise. Emu ku emu basooka kwavula ddala ku ddala mutendera. Omusawo alina ebintu by'alina okukomako nga teyeebuuzizza ku muntu yenna kasita kubba omweso. Okitegedde? Bw'akugamba ensawo ya Lubaale si kirungi ate oyongereko nsawo ndala. Ensawo ebbiri oteekawo zaaki? Ensawo esatu oteekawo zaaki? Ensawo ekuteerwawo y'ensawo enkulu evaamu ensawo endala. Ensawo ekwasibwa omusawo y'ensawo ezaala ensawo y'omuzimu, y'ensawo ezaala ensawo y'amayembe, naye ddi. Ensawo ezo ziteekawo ddi. Bwe bakuteerawo ensawo emu, ensawo ezisigadde zirina kwogerwa jjajjaawo. Okitegedde? Lubaale tebamutegeerera yenna. Lubaale bamutegeerera ntandikwa.
Lubaale bawa muzzukulu kusinziira businziiro so si byonna tebikolwa musawo era byonna tebikolwa ggwe alumwa Lubaale wabula ebisigadde bikolwa Lubaale yennyini. Teri muntu aliza okusabya amabya jjajjaawo. Ebyama bya jjajjaawo beera oyita nabyo ku mutwe. Omusawo alina okugatta obukugu bwe n'obubaka bw'ofuna n'abigattagatta n'ajjamu ekituufu kiki olina okukola. Bwe bakuteerawo ensawo ya Lubaale ekisigadde muzimu kukugamba nti nabanga n'ensawo yange oba ya kikapu oba ya nsomba byuma n'olyoka ogiteekawo. Ebisigadde byonna okolera ku Lubaale aŋŋambye so si ku Lubaale muntu aŋŋambye. Lubaale bw'akugambanga nti n'oloota ng'ogenze mu lubiri egindi kikuume. Omuntu bw'agambanga nti ze ndatererera gindi mwesonyiwe. Okola Lubaale wa jjajjaawo si Lubaale w'abantu. Tokola bantu kye baagala okola jjajjaawo ky'agamba. Okitegedde? Totegereranga Omusambwa. Totegereranga Omusambwa. Leka kugamba muntu nti amazima gali eno. Ojja kuba otegeeredde jjajjaawe. Leka kugamba nti kino nze nkisobola. Leka kugamba nti asobola ebikuluma ali gindi. Oyinza okusanga omuzzukulu ng'alina ate gy'aloota. N'abazzukulu babuyabuya. Oloota ewalusi mu lubiri oloota gy'olaga. Ate omuntu akugambye genda mu lubiri lw'egindi oba otegeera. Okitegedde oba otegeera. Omuntu ayinza atya okukuddako n'akugamba nti nze mbisobola oyo mufere. Lubaale bw'atyo bw'atambula. Nze mbisobola oloota ki? Genda ew'omuntu ng'omuyina ku mutwe. Okitegedde? Nyiikirira okufukamira osabe jjajjaawo bulambulukufu. Oyinza okutambula n'omalayo embuga 10 nga teri mbuga ekutereezezza. Kiva mu kuyandayanda n'okunyiikirira okwenoonya. Fukamirira jjajjaawo sabe essaala ez'enjawulo ezikwatagana ku Lubaale. Lubaale akuddiza ekisa. Ewantu gy'akuloosa weesibangayo jjajjaawo abalabyeyo ebibye. Jjajjaawo bw'akuloosanga omusawo ku kyalo ewammwe aba alina kyamulabyemu. Kyokka tekitegeeza nti omusawo oyo yajja okukuggusa. Omuntu taggusa Lubaale bw'omu. Okitegedde? Omusawo kizibu okukola empewo n'aziggusa yekka. Wabula empewo zisobola okukulaga ew'omusawo oyo ng'ayina eddaala ly'agenda okusomosa awo akuggyewo. Omusawo ayinza okuba ayina eddagala erisumulula Lubaale nga kyokka kibakutwalidde Lubaale amala akuggyewo. Omusawo ayinza okuba ayina amaanyi mu kuyita empewo okujja ku mutwe nga kyokka kibakutwalidde. Omusawo ayinza okuba kafulu mu kuwanga amayembe nga kyokka kibakutwalidde nga tewali nsonga ndala era nga bwe kiggwa Lubaale akulaga tuvuddewo. Kolanga Lubaale kyakulagidde. Totegereranga Lubaale. Totegereranga Omusambwa. Oli takugambanga nti natererera gindi ng'ate gw'oloota gindi. Bw'oba oyina ewantu w'oloota n'olootawo omulundi ogusooka n'olootawo ogwokubiri n'olootawo ogwokusatu nga wa musawo, togenderanga ku bigambo by'omuntu. Tokolanga Lubaale mukwano gwange yandagiridde ng'ate jjajjaawo alina gy'akulagirira. Bw'oba oloota olusozi lwonna nga buli lw'osuulawo omutwe wakaluloota emirundi 2 oba 3 mala kutuukayo, va ku mukwano gwo. Va mu guruupu. Lubaale si guruupu. Mulekerawo okutambuliza Lubaale mu guruupu. Mulekerawo okutambuliza mu Lubaale nti gundi amperereza. Lubaale si campaign. Lubaale si bya bufuzi. Lubaale si bye bino nti oyo takola. Jjajjaawo alaba akola. Omuntu aleme kuva eri kuga nti oyo mubi ate nga jjajjaawo amukuloosa. Omuntu aleme kuva mu kugamba nti olusozi lukyamu lwasoba ate nga jjajjaawo gy'akuloosa. Omuntu aleme kugamba nti nze nkola kino ate nga jjajjaawo akulaga gundi. Lubaale tebamwetekako bwetiisi, tebeekubira bulango. Lubaale tebaperereza bantu. Lubaale tebasikiriza bantu. Emisambwa gyennyini gye girina okukulaga ekyokukola gwe gituddeko. Wa ekitiibwa jjajjaawo kyakuloosa. Wa ekitiibwa ekirooto. Wa ekitiibwa obubaka bw'ofuna. Obubaka bw'ofuna bugamba ki? Wadde tomanyi bya bubaka naye oloota ki? Oloota wa? Oloota lusozi ki? Ebyalo by'omwe biriko abasawo. Olina omusawo gw'oloota buli budde tuukayo. Okitegedde? Oba musawo ki oba musawo ki oba lubiri ki oba lusozi ki? Kifo ki ekikwetuumye ku mutwe? Sooka otuukeyo.
genda ku ground va ku muntu okugamba nti eyo wakyamu atuddeyo yasobya kyoloota ku mutwe jajjawo takuloosa kifo kyatamaze kwetayiriramu. Teri muzimu gusobola kutwala wantu nga gukulagayo mu bubaka nga tegumaze kulambulayo. Teri Lubaale akulaga genda Walusi oba Katikamu mu Lubiri oba ku Mawuuno Jinja Kaluuli. Teri Lubaale akulaga bifo ebyo nga tamaze bituukamu n'okulaba enkola zaayo. Omuntu ayinza okugamba nti olwo lusozi lufu ng'alulinako obukyayi n'abantu baayo, yafuna obutakkanya n'abantu baayo, yeesulika abantu baayo tebakolagana tebakkaanya, bafuna obutakkanya beefunako empalana. Olina kugamba nti olowooza kugenda eyo tolina kyojja kujjayo, sina kye najjayo. Ayinza okuba nga bafuna obutakkaanya, ayinza okuba ayina empalana n'abantu baayo. Kyokka jajjawo gwe gyakulaga, oli gyakugamba nti wafu jajjawo gyakulaga gyoloota. Oli omuntu gwakugamba nti mukyamu jajjawo ate gwakuloosa ng'otambula naye, gwakuloosa ng'akuvuga mu mmotoka ng'ebirooto byammwe bibeera. N'olwekyo totegereranga Omusambwa kye kigambo ekisoose. Tonoonyerezanga ku Musambwa. Okunoonyereza ku Musambwa okunoonyereza ku Musambwa ye muntu ateekawo ebintu bya Lubaale ate n'atandika okubuuzabuuza ebitamukwatako ng'abuuza ku Musambwa ogwo. Okitegedde? Ng'omuntu bw'anatandika okubuuza kabaka amuluma n'atandika okubuuza kinene yaani, kinene yaani, walumbe yaani. Leka akusomesa akubuulire, leka omusomesa we akubuulire. Abantu bangi batadde emikutu egy'enjawulo ku zi intaneti kuno, ku mitimbagano egy'enjawulo. Leka abasomesa bakusomese. Tonoonyerezanga ku Musambwa. Leka gamba nti Kiwanuka yavaawa, Kiwanuka abeerawa, Kiwanuka alya emmere bweti, wamma Kiwanuka anywa omwenge. Gye twali Kiwanuka yasaba omwenge, Kiwanuka anywa omwenge. Tonoonyerezanga ku Musambwa. Omuntu ayinza okulinnyibwako ku mutwe, empewo n'egamba nze Kiwanuka n'esaba omwenge. Abaddewo ng'awulira naga siwulira nko Kiwanuka asaba mwenge. Ebyo tebiriiyo, ebyo bifu. Nze sikyadda na mu lukiiko lwammwe. Temuddagamu ne muŋŋamba ebintu bwe bityo, yeekoza. Ezo si mpewo. Omanyi lwaki basabye omwenge? Omanyi lwaki omukulu azze ku mutwe n'asaba omwenge? Omanya ddi nti tebadde mpewo? Lwaki weegeziwaza okutondawo ekikyo nti eyo si mpewo? Omuntu alinnyiddwa akazinye ne yeetikka mu bbanga n'azina ne yeekulukuunya, oluusi n'anuubuka n'okunuubuka. Naawe kikole. Omuntu akankanye n'abanga yingini y'emmotoka, naawe kikole. Omuntu anywedde ensumbi y'amazzi nnamba, naawe kikole. Tonoonyerezanga ku Musambwa. Bw'oba otudde mu ddiiro empewo n'erinnya ku muganda wo nga ya Kiwanuka oba ya Mukasa n'esaba omwenge, kiki? Weebuuze lwaki empewo yazze negamba Mukasa nti nze Mukasa n'esaba omwenge. Weebuuze. Buuza abakugu, buuza abakusingako. Totondawo bibyo. Mukasa asobola okuba abanja n'atuma omuzimu n'agukulembeza ne gujjira mu linnya lya Mukasa. Okitegedde? Kiwanuka asobola okuba abanja mu maaso n'akulembeza ejjembe oba n'akulembeza ddungu oba n'akulembeza omuzimu. Omuzimu ne gujja ku mutwe ne gugamba nze Mukasa mumpe ekita kyange eky'omwenge. Omuzimu ne gunywende ku bbiri. Eryo gezesezo. Bameka abakkiriza nga tebalabyeko? Lubaale kumanya, Lubaale kwebuuza, Lubaale kusomesebwa, si kwegeziwaza. Teri amanyi Lubaale ng'omutandika. Entandikwa ya Lubaale ebiseera ebisinga obungi etudde mu bulimba. Entandikwa ya Lubaale ebiseera ebisinga obungi etudde mu buzaabuza. Entandikwa ya Lubaale ebiseera ebisinga obungi etudde mu eggezesezo. Bameka abanaanywerera ku nsonga, bameka abanaalemererwa. Byana bya Kapa. Kapa ezaala abaana 8 bwe baba bakulaakulamu n'egenda mu mayiro n'ekomawo sipiidi n'ebisibirako n'ebikanga. Abaana 4 bwe bafubutukawo be tuyita battoma ebagoba obutadda n'ekuzaawo bano 4.
abantu b'ensi balimu ebyana bya Kkapa n'abaana ba Kkapa nengo bwekola emmondo zaalingo okitegedde ze zayawukana ku mugendo bwe mugenda okusamira sooka otunuulira abantu abalinnyiddwako empewo eyinza okukwata omuntu n'akola ebintu ebitali bya buntu nga nawe tobisobola n'anywa akadomola k'amazzi n'akankana nga genereeta ky'otasobola n'atuya n'entuyo yenna n'agenda n'akwata ekisiki ky'omuliro n'alya eryanda okitegedde n'akola ebintu by'otasobola mu bulamu bw'ensi n'azina nga yeetikka mu bbanga bw'atuula wansi empewo olulinnya ku mutwe ne mugibuusabuusa kyokka empewo okujja ku muteteso kabbeesigirawo empewo okwesiga abalya mmere mumala kutambuza kaseera empewo nga yakajja esooka bbawa obulamuzi obujjudde ebigezo Kiwanuka asobola okujja ng'akulembezza muzimu n'asaba omwenge abaliwo ne muwakanya empewo ezo ddayo ng'empewo ye gye yakoze etya obubonero naawe bikole okitegedde abooluganda bana ne bafuluma wabweru ne baga nti nze okusinza ku kyendabye oyo si jjajja nabagamba ddoyo Kasekende yeekoza ebintu abyekoza bwekoza nze nabagamba ebintu bino kyovula basigenda biddamu bitumalira bumalizi ssente oyo Kasekende yeenoonyeza bibye ezo si mpewo gwe olulabyeko Kiwanuka asaba omwenge oli mulya mmere tolina ky'omanyi Lubaale tomumanyi okitegedde otandise okutegeerera Lubaale omusambwa gujjidde mu kugezesa omusambwa guzze mu kugezesa baani abanaasigala banzikiriza baani abanaalemeraku abagumiikiriza be baani omusambwa gujjira mu bulamuzi obugamba nti aligumiikiriza yalirya ku byange okitegedde aligumiikiriza yalirya ku byange Kiwanuka najja nga azze bagezesa n'asaba omwenge nenga gubadde muzimu emabega wagwe eriyo Kiwanuka okitegedde ng'olina kusanga bamanyi n'obabuuza lwaki kino kyaliwo lwaki bwe twagenda okusamira Mukasa bwe yajja asaba omwenge lwaki kyaliwo okitegedde lwaki kyaliwo omusambwa ne gujja ku mutemu agenze kwaza Lubaale ne gugamba muli banyoomi okitegedde omusambwa ne gugamba nti tukoyo obulogo bwammwe nga kummwe tekuliko yali aloze munne noonya omuntu omukugu akutapute lwaki omusambwa gwayogedde bwe gutyo emisambwa gyogerera mu ngero Kabaka Mutebi bw'ayogera oyinza obutategeera by'ayogedde era abantu abasinga obungi obwakabaka bwe bwogera oba Mutebi nga yayogedde ku mikolo abamu bamukwata bubi olw'ensonga ayogera ng'omusajja omukulu akulira abasajja bonna Ssaabasajja tasobola kwogera nga basajja bano ab'owansi Ssaabasajja Kabaka enjogera ye bampanvu omugezigezi yagitegeera ayogerera mu lukolosoofa Ssaabasajja Kabaka asobola okwogera engero enjereere ku mukolo gwonna abategeera ne bategeera abatategedde ne batategeera asobola okwogera ku by'obufuzi naye ng'ayise mu ngero Ssaabasajja Kabaka asobola okuba waliwo ekintu ekyamulumizza obulamu ng'ayina ennyiike n'agenda ku mukolo sipiiki gyawa yonna ne yeesigamizibwa ku bya bulimi abatategeera ne bagamba naye Kabaka lwaki tayogedde ku nsonga bweti ne bweti okitegedde naye nga Kabaka yayogezza magezi waliwo kyatasaanidde kwogera lukolosoofa kuba Kabaka muntu mukulu yatukulira tuyita babbaffe ayita babbaffe ayina ekyamulumizza omutima ayina ekimukaabya ennaku zino oluusi kikwatagana ku baavuganya nabo oluusi bannabyabufuzi oluusi bikwatagana ku ttaka oluusi bannabyabufuzi bamunyonyogera ku ttaka lye naye n'ayitibwa ku mukolo alabiseeko eri Obuganda n'akubiriza abantu bya bulimi musimbe emmwanyi muzeewo ennono abasinga obungi ne bajja ku mikolo nga balina kibasuubira Ssaabasajja kyagenda okwogera ne baswala nnyo nga talina kyayogedde kye bayita emmeeme esengejja omusajja omukulu akulira abasajja bonna baffe Kabaka tajja kwogera nga bw'olowooza okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo Lubaale yenna ng'atandika butandisi kujja akolebwa bagumiikiriza Lubaale yenna ng'atandika butandisi kujja ayogerera mu lukolosoofa Lubaale yenna ng'atandika butandisi kwogera ayogerera mu ngero Lubaale yenna ng'atandika butandisi kwogera
atambulira mu kiguumaaza. Lubaale yenna ng'atandika butandisi kwogera. Lubaale ebiseera ebisinga obungi lukolosoofa ngero ebintu bye biba bya bulimba. Bakugamba nti nkuwadde abatakuwadde, bagamba nti kola kino okikola notalaba njawulo. Abawa bagumiikiriza gannyana ganywebwa muwangaazi. Eddaala erisooka liba lyabagumiikiriza. Omuntu w'emimwa egy'oluwewere atandika okukola olugambo ku Lubaale. Tunoonyerezanga ku Lubaale. Mwagenze kusamira, mukkirize n'ekyo ekyazze, mukkiririze mu muganda wammwe yalinnyiddwako, muleme kuwakanya kyazze. Mwavuddeko nga mugenze kunoonya Lubaale. Mulooza munaafunirawo obutereevu bwa Lubaale, mulooza munaafunirawo omusambu ogwo gwennyini, mulooza mugenda kufunirawo ssente, mulooza mugenda kufunirawo obulamuzi obukkalidde. Mwakoze eki? Mwamuwadde ki? Mwatuuse ku ki? Asuuliddwa bbanga ki? Bajjajja mwe baamusuula bbanga ki? Kati n'abantu ab'omuwawa babuyabuya kwolwo lwennyini mu ngoma bavaayo baawukanye. Anaatereza Lubaale n'anaamutuusa batono. Abasinga obungi balemererwa mu kkubo ate bwe batuuka maaso ne bejjusa. Abaagumiikiriza bwe batuuka we batuuse ne bafuna ssente, bano abaakivaamu nga batandika okwetuza obukuukuulu. Mwattu byali bituufu. Mwattu ze nali manyi yeekoza, naye mwattu kituufu empewo zaali za ddala. Omanyi tugendeyo tumwebuuzeeko ennaku zino embeera ensobedde. Abaagumiikiriza basekera mu kikonde. Ogenda okulya ng'akubira munne essimu, omanyi nabadde ndi wano nga gundi azze. Bakusekerera. Ekyagano ogumiikiriza kiruli kiki? Kati weetwalatwala ye wa muganda wo. Luli wasooka muwakanya. Kati mutuuza obukukulu muli basatu. Mwattu bireka byali bituufu. Oli munnaku mwattu ze nali manyi yeekoza. Ekikulu naye yalinga w'amatanta nnyo. Mwattu byali bituufu. Nnaku zino nno ekintu kinnuma mugongo. Njagendayo ku mwattu gyebiri. Asekera mu kikonde tolooza nti akuwaana. Bulumi yagumiikiriza wagaana, walowooleza amangu. Kati kkiriza emisambwa gikuluma, ononayo ki? Akoze alwanya azimbyewo essabo, ononayo ki? Okitegedde? Okwagala ebiwedde. Abonyebonye gwe tewagumiikiriza kubonaabona, kikyononayo. Okukuba kuswala. Tonoonyerezanga ku musambwa. Tomanyiranga omusambwa. Okitegedde? Tomanyiranga omusambwa. Oli abeerako kiwanuka n'atandika okwepankira ku balala n'aganze tondabanga, mpozi nga saasamira kiwanuka. Oyagala muloza, oyagala mukozesa byatalina kukola. Kitegedde? Oli ne yeefuula ow'omukwano ennyo ne kabaka. Biki? Tomanyiranga omusambwa. Okitegedde? Teweefuulanga omusambwa. Tolaganga omusambwa ti ndi mukwano gwo. Omusambwa kyefuula. Tonoonyerezanga ku musambwa, totegeereranga omusambwa, tomanyiranga omusambwa. Muleke okumanyira emisambwa ekisusse. Leka kugamba nti kiwanuka nze mutegeera. Leka kugamba nti kabaka nze mutegeera. Leka muzzukulu kubeerako kabaka ogambe nti ono yamutegeera nze mutegeera. Kabaka atambula bw'ati. Tomanyiranga omusambwa. Emisambwa gyeyogerera tegirimbwa. Okitegedde? Tomanyiranga omusambwa. Gyetegerera tegirimbwa. Omusambwa bwe guba gukugambye nti ennyumba yange etunula eno, omulyango gutunula eno, leka gutunuza eno olw'okuba gy'oyagala. Tomanyiranga omusambwa. Okukumanyiira. Okumanyira kuzaala obutatya. Leka kulowooza nti emisambwa balenzi banno. Okitegedde? Omusambwa bwe gugamba nti effumu lyaffe lyerino ligenda mu lusaala, leka kuteekamu lukandwa. Kyokka ng'ate n'olukandwa luwanga effumu. Naye buli muti gulina ebiseera byagwo, gugenda ddi mu ffumu. Okitegedde? Tomanyiranga omusambwa. Omusambwa bwe gugamba nti njagala mata, n'ogaleeta n'ogagabula. Okitegedde? Ate leka kugamba nti amata gano ke ngateeke wano mu nnyumba ate ng'omusambwa gwakulaze wabweru. Ogambe nti amata gano gajja gendamu enkuba, gajja gendamu ebiwuka, ke ngateeke wano ewali safe. Tomanyiranga omusambwa. Toteesezanga omusambwa. Okitegedde? Ate totegeereranga omusambwa. Omusambwa bwe gukuloosanga ekintu, sooka okinoonyerezeko okutuuka lw'okifuna. Omusambwa bwe gukuloosanga embuga yonna oba ku nsawo oba ku kyalo,
oba ebyalo bikulinaanye sooka otuukeyo okutuuka lw'onoofunayo kye gwagalayo. Mulekerawo okukola Lubaale bantu, mulekerawo okukola omuntu munnange waabuukidde we mbambuukira. Leka kunoonya emirembe muno gye yanoonya eri nga jjajjawo alina gy'akulaga egyo gye giri. Lubaale maliba, Lubaale buziina buli omu abwesiba bubwe, maliba buli omu agambala bubwe. Lubaale buli kasaka n'engoyaamu, buli omu n'ebyama bye. Oli gy'atereredde gwe sijja okutererera. Oyinza okuba Omutanzania oli nga Mukiga, okitegedde. Oyinza okuba weddira Ntalaganya oli nga yeddira Ngabi. Ow'Engabi gy'awangira amayembe ayinza okubagamba nti ow'Enseenene yakwata mu mayembe gaffe. Jjajjawo w'Entalaganya ng'agamba nti nze ow'Enkima yawanganga ejjembe lyange. Lekanga kukola Lubaale bigambo. Lubaale eyo wakyamu. Kolanga Lubaale wo gy'akuloosa, Lubaale gy'akulagira ekiragiro. Kuteeka mu nkola kiragiro, kuteeka mu nkola bubaka bwa jjajjaawo. Lubaale w'ensangi zino bubaka, si kubuukira gundi wabuukidde. Lubaale si bya bufuzi, Lubaale si kampeyini, Lubaale si kuperereza. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Abantu b'ensi mutambulire ku miramu egyo. Abantu butudde mu bitundu eby'enjawulo. Oyina omusawo gy'olootagendayo, va ku muntu. Oyina Ssenkulu gw'oloota ku kyalo ewammwe, tuukayo. Oli aleme kugamba nti nze natuukayo Ssenkulu oyo talina kye yankolera. Abasawo bangi nnyo mu nsi muno. Mukazi gwo ba musajja gwo oyina omusawo gw'oloota, sooka otuukeyo. Omuntu aleme kugamba nti yo wakyamu, yo omusawo mukyamu. Omuntu aleme kugamba nti oyo omusawo akwata abakazi. Jjajjawo akulagayo. Bw'oba omuntu akugambye nti oyo omusawo akwata abakazi, naawe genda kukwate. Sooka otuukeyo. Jjajjawo kyagamba tuuka ku gurawundi. Omuntu ayinza okuba muyinako bukyayi, omuntu ayinza okuba bayombamu, omuntu ayinza okuba muyinako empalana, omuntu ayinza okuba baafuna obutakkanya mu bintu eby'enjawulo. Omuntu agambye omusawo yakwata abakazi, jjajjawo ate gyakuloosa. Tuuka ku gurawundi, naawe tuukayo olina okumanya n'okutegeera, noonyereza. Okitegedde? Abasawo bangi nnyo abatudde ku byalo eyo, ensozi nnyingi nnyo ezibalinaanye. Naye abantu bangi basiiga bannaabwe enziro, basiiga abasawo enziro, abasawo ab'enjawulo, abasawo bakaaba amaziga ensangi zino okukamala obukamazi. Okitegedde? Omuntu najja n'akugamba nti oyo omusawo wa waggalawo, omusawo alina kifaalu. Ani yagamba nti buli musawo aggalawo alina kifaalu? Si buli musawo aggalawo nti alina kifaalu. Buli muntu yenna okutereza empewo ennono agijja ku jjajjaawe. Jjajjaawo bw'abanga amayembe teyagawanulanga ku mutwe nga ga ku mutwe, oyo omusawo alamuza amayembe g'oku mutwe taggalawo. Jjajjaawo bw'akugamba nti amayembe gange gawanulwanga ku mutwe googerera mu lukaayi, lazima olina okuggalawo, gw'oba okyetondeseeko. Gwe bagambyeko nti buli aggalawo alina kifaalu. Kifaalu kye ki? Kifaalu mwawula ddi? Buli aggalawo kifaalu? Okitegedde? Abasawo bakaaba amaziga ensangi zino. Abantu boogera ebitasaana, abantu bajweteka, ate abantu basiiga enziro, ate abantu balemesa bannaabwe okwetereeza. Gwe leka kugamba muntu nti oyo alina kifaalu, muleke agezeeko, ayinza okufunirawo emirembe. Ewantu gy'oloota nga beera direct. Bw'olootanga mu lubiri egindi beera direct, va ku bantu. Tokola Lubaale bantu, leka kukola Lubaale wa mirundi ebiri. Akuwabula yeddira Nseenene, okitegedde? Akugambye eyo saaterererayo, omusawo weeyo mubbi. Ate jjajjaawo gy'akulaga. Gendayo naawe olabe obubbi obwo bagye buli. Oli ayinza okuba bayombamu, oli ayinza okuba wampalana, oli ayinza okuba tayagaliza, oli ayinza okuba alina bye yali ayagala, bye yali yeenoonyeza mu kifo ekyo, ne bigwa muguluka, ne bitatuukirira, ne bafuna obutakkaanya. Lubaale bya bufuzi, Lubaale empalana, Lubaale empalaniraako, Lubaale kampeyini, Lubaale kusikiriza, Lubaale bupande. Okitegedde? N'olwekyo abasawo abasinga bali ku byalo eyo mubeesige. Sooka otuukewo omusawo eyo, oba mukazi oba musajja, sooka otuukeyo. Kasita omusawo obeera ng'omuloota, kyentanda gye nkusibirira, muwe obudde. Bw'ogendayo wiiki emu n'otafuna ky'oyagala, muwe obudde, mwongereyo chansi. Oyinza okugendayo ntatereerawo nga jjajjaawo akyabisibye olw'okuba kubanja. Omusawo ng'ajja kutereereza myezi 3, myezi 2, myezi 4, muwe obudde. Bw'obanga walootawo ekifo ekyo, sooka okiwe obudde. Funa ekirooto ekikugamba nti tewajja tukolera, vaawo. Nga walootawo kye bayita Lubaale bubaka. Waloota ku walusi, tuukayo. Fukamirayo weebuuze, jjajja wansindise ku walusi oyagala ki? Enkya ajja kukuloosa abaana nga bayomba. Ogenda obikka abaana ku walusi, obagabula ekijjulo. Jjajja wasobola okukulaga ku jjinja kalooli. Jjajja wasobola okukulaga ew'omusawo yenna.
oba wa Ssenkulu oba Nankulu oba Ettanda tuukayo okitegedde. Omuntu aleme kugamba nti Ettanda waasoba, omuntu aleme kugamba nti Wannakayima waasoba. Omuntu mubuuze kati ebyanze mbireete makaago. Olayinza okuga nti Wannakayima waasoba, okitegedde, jjajjaawo gyakulaga. Onnaga nti waasoba gende w'omusawo ogundi. Omusawo ye Nakayima. Oloota mubende ew'omusawo gye bakulagira ye Nakayima. Ebintu ebisinga mugende na kwefumitiza. Ensi eno si kuleekaana, ensi eno kutuula wamu kwekkakkanya. Kutuula wamu kufuuka musajja mukulu, kufuuka mukazi mukulu, kukuza bwongo, kukuza birowoozo. Ensi si kuleekaana, kambukire gundi waabuukidde ojja kugwa. Okitegedde ebintu ebyenjawulo. Kale no kansuubire nti mutegedde bulungi ensonga zino. Abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.